Kyagulanyi bwe yakutte akazindaalo kyabadde kimukakatako okwanjula uye basuubira abayagala obuyinza bukyuke. Mu bantu abayagala obuyinza bukyuke Mwami Mpuuga mwali alina ekibiina ky'opposition Katikkiro kyavudde amujja n'agamba weerabidde muganda wo Mpuuga. Ekibiina ky'opposition gw'owulira speech zaakyo zonna gw'owulira kyogera ku Kyagulanyi oba kyogera ku NUP oba kyogera ku Museveni. Kyogera ku NUP. Kati awo kyagala kujja wani ye kino kyajja kuvuganya NUP ye mwami omulangira Kasimu Nakibinge yabadde agamba ebibiina ebivuganya gavumenti era ayanjula abo opposition basuubira bayagala oba abateekateeka okukyusa obuyinza obukwata obuyinza be baliwa ne Kyagulanyi yanjudde basuubira mwe mu bantu boosuubira abavuganya gavumenti era abaagala Mwami Museveni aveeko bakwata obuyinza Mpuuga omubalamu. Ekintu kiri simple olina kyobuuziza ekibiina kya Mpuuga DF wekibanga kirafuubana okukyusa obuyinza olaba kirafuubana nnyo okugyawo NUP so si Museveni. Kati oli yabadde ayanjula baagala kujjako Mwami Museveni so si kujjako ye so si baagala kujjako ye ensonga lwaki bw'otunuulira speech ya Mpuuga gye yakoze ya Mayiga ya Mpuuga naye yakoze ng'avunawo enkeera naye yakoze nkutidde nga ndi ofusaidi nnyo leero nabaddeko mu kyalo era n'agamba bw'ati bwe twali tukozesa akabonero kankyanguyeko ku budde bunaatera okuziba twakozesa muvule twakozesa muti omuti si mupaapaali si muyembe si mutuba omuti si nsogasoga era nga bamanyi Oluganda lwe ate lukuluma naye ate nga naawe totudde mu Luganda naye simanyi lwaki Oluganda lw'omukulu lukuluma naye twakozesa muvule omuti muvule omuwangaazi omugumu buno bonna bwambuleera Kibuyaga wa Bufuumuulira oyo tewali mwanjula tezudde tewali mwanjula buno bwambuleera Kibuyaga wa Bufuumuulira omuvule teguyuuga ayo jakoziseseko omukulu naye omukulu yaziza dda bwambuleera bwenna bugendagenda n'omuyaga Kibuyaga Bufuumuulira kavidiyo kalina nambeemu walayi mbadde nkayinakataddewa kafuna kanoonya teyagambye nti amuleera ejja kufuyibwa ewagamire muvule omuvule teguyuuga twakozesa muvule omuti ogw'amaanyi naye ne yeerabira nti akabonero si ke kalaga amaanyi g'ekintu si mukalaga akabonero kalagira ddala amaanyi oba nno nziremu okitegere bulungi akabonero si ke kalaga amaanyi g'ekintu kyekiraga akabonero ak'amaanyi tekalaga maanyi naye amaanyi gabeera mu ggwe muntu amaanyi zanero okubeerako wano nti nno the final channel n'akabonero kaayo biki fayini byonna obiyina naye ensa n'amaanyi gaba mu ggwe muntu kituufu okitegeera ensa amaanyi n'okugamba nti ono tumugoberere gaba mu ggwe muntu ng'omuntu si muti gwe wateekako nti abantu banalaba omuvule ne baga kagali katudde wano ku muvule gaba ku ggwe ng'omuntu gwe omuntu ozitowa ki
Sizo bakaisa bali bamuyitanga Kaisa bana abaloma nga bamuyita Siza nga tumuyita Kaisali malaja abagalo yingira omulangira yale boddo okuyita Kaisali kakati omulangira we yabadde annyonnyola nga bwe nkugambye nti abantu abamu bayogerera mu parables yabadde tannyonnyola basenkubuge ne senkubuge benalabi ayinza otyo okuyita omuntu Kaisali yabadde tannyonnyola basenkubuge yabadde annyonnyola abantu bategeevu okusinga kaawo kuba omuntu akola ku TV yalize nga amaze okola research emala nga mutegeevu okwebuuza sooka obuuze Kaisali kyeki bw'oba tolina info emala kubira ku bannamba emu oba yennyambaako essimu zaffe zibaako omusajja yayogedde kyo leero kitegeeza ki ne tubawa ne bagenda ne bakola content waabwe kuki ku TV Kaisali tekibangako kivumo naye kiri presentinga omuntu alina obuyinza obwensi alina powers mu mundu alina powers mu kusoloza emisolo alina powers mu kusalirawo eggwanga oyo yayitibwa Kaisali so ba minister ba Kaisali ba minister ba government ebe eri mbuyinza era kyovola bateyamuvodera kuvuda munnaffe ne ba minister ba munnaffe ne ba minister ba munnafani Kaisali teyamuvodde yamutaddeko nti ne munnaffe otegedde bulungi katate ne tulabaawo sajja mukulu najja n'agwa mu bikopo okumanya agudde mu bikopo yakoze ekintu ekisembayo okubeera ekibi nze ku lwange yasose n'akwata omulangira n'amugamba nti emboozi zanyumya ne speech ze z'amalwa omusiraamu ayogera ku musiraamu si busiraamu wa bulijjo jjajjawo obuyisiraamu omulangira mu speech y'obuliyamu akantu akagamba nti enkolagana ebaddewo kuva mu bakadde baffe emyaka n'emyaka mpaka kati okimanyi Ssekabaka Muteesa bwe yaŋŋanguka omuntu gwe yagamba nti abeezewo Obuganda oba bamulabiriye ku Buganda yali Mbogo ye Nulu Mbogo okay yali kitaawe woono gwagamba nti amulabirireko Obuganda yali oyo gwe bayita Mbuga okitegeera taata woono era ebbaluwa wagiweereza nga bamuwangangusiza gavana nga bamuwangangusiza ali Bungereza excuse me yagamba nti abagenda okunnyambako wesiri okulaba nti Obuganda butebengera mugende ewa Mbuga mugende ewaani yabamenya bonna okitegeera nga bakwasizza Obuganda okusigala nga bakola ki butambula kitegeeza nti Oluganda lwabano ng'ogyeko obulangira luvudde wala n'omukwano okukola ki okutambula ekintu ekyo nze bwe nakirabye nentunulya nnyo speech ya Ssenkubuge nagizamu emirundi nga 6 neetegereza omusajja ono naye ekyasinze okummenya omutima kwe kutuuka okuva ku mulangira ng'amaze omujjolonga mu njolo ng'eyo era ne munne n'ayongerezaako akagamba kale yeeyita mulangi oluvaawo nga bagamba mbu mulangira ono n'amuteeza amagala akijjeeko ekyambu nti bamuyita mulangira naye munne yamuvudde n'amugamba nti bamuyita Nabuyisa okuba omuki omulangira nawulidde sipiini nga kati bwe navudde awo ne mpulira akantu akabadde ebyanyingidde ebyo mu bwongo akabadde kagamba nti n'obalaba wano mwagaana emmotoka emmotoka baali bagiwaane zino ze baba bakabaka mu speech ya Mwami Ssenkubuge kyabaddemu wano mwagaana emmotoka mwali gikutte ne mugiwa Lubiri High yekola eki kuba eyo teyali tata oba baasi oba tata era amasomero ageetaaga obuyambi mu Uganda ye Lubiri High abakulu abo ng'ensi yonna yeebaza kabaka obutagivaamu kugenda kima motoka bo kyabanyuma nnyo baali baagala kabaka wa Buganda agende wali ekkolola ayimirire mu musana bw'akimye emmotoka omanyi Mwami Ssenkubuge oyo aludde nga wandiika emizannyo era mu mizannyo gyegyo Ssenkubuge okimanyi be Bakatumba oyo abaasooka fenga tukungiriza kabaka nti webali taata obutatuswaza webali kusiima n'otatuswaza ku paradinga taata tweyanzeza tweyanzeege
ye Senkubuge yawuli obusunga bujjulo mutta nga kabaka takimyeyo mmotoka kubanga Senkubuge Katumba oye kuva ki kuva dda ffe nga tutudde tuwuliriza tunonya Senkubuge kyagenda okukolera eggwanga statement yagamba eno sijja girekerayo bantu kanjibawe temulowooza nti seesimbangawo neesimbawo mu nsi yonna era nenvuganya n'empangula netulinda yesimba ku kifo ki kitatamanyi ebiseera ebyo naganze neesimbawo n'abasajja bayitirivu ku mukyala wange era nze yamuwangula nze kali wange afumba okakasiza kuva dda nti wa comedy olwo mukyala we nga ye Miss Uganda w'ebiseera ebyo kuba simanyi bwa kyoba weebuuza kati okakasiza nti wa comedy kiyamumenya nnyo weewuunye tutudde tugenda kuwuliza byagenda kukolera ggwanga ali katuuti ayogera kyekintu kyeyatubuulya kyeyawangula oyo ye Senkubuge n'erinnya ly'ettuufu ne livaayo bulungi nti bwe muyita siyaasa oba tolimbye siyansa Senkubuge siyansa kakati ekinnumamu kiri kimu simanyi oba Bobi Wine ayika amaanyi ge bayita bwanika ag'enjawulo mandwa abasajja bano ejja kwanika buli muntu twabalabanga nga bagezi ng'era tubawa ekitiibwa ng'era tubatya naye Bobi Wine ofa weyajja abantu bakunama luno nze nawulirangako oyo omusajja bamuyita basajja mivule bannaye ng'obeera mu Costa Boat n'owulira basajja mivule ekkaboozi n'ogamba maama omusajja ng'oyo nga bayinza n'okugamba gwasoma amawulire banga omusajja oyo n'olaba byafuuse kati walaga akatambi ka Senkubuge kendabye SPD yayogeddemu n'ekirango ovudde kugaana kabaka okujjayo emmotoka naye wano wagaana omusaala kati ye gumulumira lwaki gwa abantu ba Buganda gwa abaana ba Buganda bali bulungi n'omusaala gwamuluma kabaka ogugaana waki wabigaana tebabiwaye yalabika alina ekyo bikozesa ate kati n'ababimuwa ekirungi n'abaali babimuwa abamanyi lwaki tabakubira nti mbiwe munze Sergeant Mpi oyazize agambe ebintu bya Buganda byonna andi kabaka tabyagala mubiwe munze Sergeant Mpi oba bizize kubaze simanyi kabaka wagaana omusaala n'agaana emmotoka nze ng'omuganda wenkosebwa Muna Herbal Mouthwash wegendereza agabbe obutakuguza bikyupuli by'eddagala erigenda okukulaza n'okukugyamu amannyo ng'eddagala ettuufu okugajjanjaba eryakakasibwa National Drug Authority weeriri mu pharmacy ne drug shops baliyita Muna Herbal Mouthwash era n'ewaka lyetusenyesa Muna Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa Lugalambo ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo z'olaba ku sikulini yo. Oludde ng'otawanyizibwa endwadde ogezezzaako wangi biganye kati kozesa obutonde kankwanjulire Biva Organic ekulemberwa Dr. Senjobe Richard omukugu mu kujjanjabisa eddagala ly'obutonde omuli emmere emiddo n'ebibala tujjanjaba endwadde nga pressure ebizimba mu nabaana fibroids okuzibikira mu basajja oba prostate gland enlargement endwadde z'abaana tukolera ne wake up call ku mwami omunafu atatambula lugendo luwanvu ayakozesako enkola ey'okwezannyikiriza nawe wagenza akula mu myaka n'ogenda ng'onafuwa okozesa obucupa 6 sisitimu neddawo ate era tulina ne immune boosters wamu ne body booster ayamba ku bantu abatono abagala okwongera ku mubiri n'endwadde endala nnyingi tusangibwa Mengo opposite ne Masengere Hamukasa Road awamu ne branches zaffe okwetoola eggwanga tukubire ku nnamba noti 752 6 noti 2 427 oba noti 773 454 5 noti 2 Biva Organic emmere eddagala.
Focus 360 the final channel kwoli every Monday tukera mu Eye on the Press ne namba emu okubeera nga tukuba torch watwongera balaga amawulire agakoleddwa mu wiiki kuba tubeera tumazeera wiiki namba nga namba emu ono akolera analysis gyoyinza okubanga nawe wategedde olaba obukkiriziganya naye obanga omuwakanya naawe owandikawo mu comment section lwaki oba omuwakanya namba emu sooka obuuze kuba tulaba abatulaba n'abatuwuliriza mbalamusizaako nnyo bulemu gy'osinziira omukulu Kalule Bibala nkulamusizaako Filimoni nkulamusizaako nnyo USAU ne namusa ku Kinobe Matini Siyato Tebuusweke ne Mubiru mbalamusizaako Siyataawo ne namusa ku bantu mamanju bankutumiddeko nnyo mukwano kansubira oli bulungi Lobby ne USA bannange ntumirani ndekaani omukulu Kalule Bibala London ne muganda wange Rashid Kayinda Mukasa nkutumiddeko nnyo kansubire oli bulungi omukulu Amina ali atya Amin boss ali atya Amin taina buzibu jali naye yakola atya tewamugamba omukulu Amin awai wakola otya abajonkezi basuka nengamba wai adedda musajja kayimirire mwate okuyamba okufuuka omusango ne bakutuma nebyotamanyi ati mugambe ndizanira ate yagenda mukwata omusango olw'obutamuyamba kuba bizibonera biki era Amini adedda tokola bintu ebyo tekisoboka okwemulugunya tekisoboka kukkirizibwa ekyami tasobola kulekerawo okuyamba nga tananyamba okwemulugunya kajja kulaba kuba programu zino aziraba Hair Trends Saloon jeri Hair Trends Saloon esangibwa Kajansi ewa Boss Dollar era bwogenda ku Kiddeebweya ojja kusangawo ensi Boss Dollar naye motoka yennene bulungi naye kajja kuyitirako ewa Boss Dollar Boss Dollar wamaanyi naye sisobola kusanga Abiri wabanga tayagala bikola ensi y'okunyirira oyagala kusala kusiba oyina abagolo oyagala bakola make up and whatever ebyo byonna bikola mu mutindo ogusembayo kuba ogwa waggulu kale nno n'obwogenda ku TikTok n'otekamu Hair Trends ojja kulaba namba eri ku bayo omukubireko okay Solange Women Syrup Solange ngira akalango wokalabye akugamba gwe n'omukyala afuna cramps nga olumizibwa mu nnaku ezo eza menstrual cycle kozesa Solange nga bulijjo nkugamba akacupa mwekali kalamba kanyo okusinzira ku ndagiriro ate ne pad mweziri nya namba so ofuna obupaketi bwo nga busatu bwa busobolera ddala okukolerako ddala bulungi ate ku bbeeyi ensaamusaamu so tobeera eyo omukyala oba omuwala oba maama oba taata newenywako omuliro muwalawo ng'agamba olubuto lumuyisa olusi lubazemesa n'okukola n'okusoma Solange ajja kuba asobola okuyamba ng'omukyala baakola akadagala kano ko kagoberawo ddala obulumi obwo mu menstrual cycle kagoba cramps ate muna herbal mouthwash gwalina amannyo ng'ogamba bannaye nze wennuma ekikajjo ganyenyera wendi ebinyogoga oba ebyokye ennyo ganyenyera amannyo gaaguba olina ekiswa ekibi mu kamwa oli like akamwa ko tekali health bulungi munaye musawo gwenkuzigirira era nga packaging ogiraba ya mulembe ddala nga olabidde ddala akalango wali enkozesa yeeyo fuyira kasenyasenye eddakiika emu ku ssatu ekyovu kikube bulungi nnyo ojja kulaba nga muna abikola muna ajja bikolera ddala obenga obwo bulumi obw'omumannyo oba ekiswa ekibi oyogera abantu bakuvira tebakyagala nyumya naawe muna herbal mouthwash yajja okubeera nga akutaasa ku mbeera eyo Hajji Asinikiza musomi wa ddwa gwalina ebizibu ebyenjawulo naawe osobola omukubirako obenga osobola okubeera nga omugamba nti Hajji kino ne kino kyekintawaanya ajja kubeera ddala asobola okusomera ku ddwa oteerere bulungi nnyo Biva Organic eno Dr. Senjobe gyali nnyo agamba nti mmere eddagala ajanjabisa ddagala lya butonde ye dokita eyasooka okukola eddwaliro simanyi oba bakozeyo ddala naye lyemmanyi lyokka nga lijjanjabisa butonde asangibwa kwa Mukasa Road Kabaka Njagala awo kalina ojja giraba nga ya green bajjanjabisa ddagala lya butonde ku buli kirwadde kyonna ky'oba ogenze nakyo Biva Organic ajja kuba akimala Eye on the Press ne namba emu tubatumiddeko mwenna gye musinzira okubeera nga mutulaba era tubeebaza okutuwagira ebbanga eddene nga bulijjo ensonga ezikoze amawulire okusinzira twasemba okumiitinga
twayigira weekend nga matikira ga kabaka ag'emyaka 32 so ekibuli awo waliwo amawulire mangi omwali ajja obusiramu Prince Kasimu Nakibinge yali yagamba yeewonya ti ku nsi kuno musobola okusimba layini mu mugongo ne bakomba yalaba kipya myaka gyalina yajja obusiramu yajja obusiramu kakuba kekane yagamba buli kantu kamamu abantu nga bakubya akalulu emisana kakusimba mu mugongo ate omuntu basobola okulangirira omulanga mwenna mwabaddewo ekyo nalabye kipya naye ningamba ate ekyo kisoboka kitya oba abantu musimbye mu mugongo layini ate neyeveera oba neerinnya emisana tuku kiri mu byenewunyisiza naye nga tutaba buca bintu bwe tuba tugenze mukano ketutalaba omuzogo oguleme kudda tusobole okutambulira awamu naye nkuwulire Katonda waba yakutonda ng'oli mukulembeze oli muliri omanyi bakabaka edda be baabeeranga abafuga era abalabirira ensi zaabwe bw'owulira omulangira Kasimu bw'ayogera akujjukiza kabaka we yagamba ayagala afuneyokko omuntu amunnyonnyole ekibuga Masaka kibeera kityanga tekifuuse city okitegeera enjogera yaabwe abeera alina kyakugamba naye aba yeewuunyiza ddala wane kabaka yagamba bata aluwa site mbaale site biki naye nga mu Uganda ffenna tumanye ekibuga ekisinga obukadde Masaka n'agamba yeetaagayo omukugu okuva mu gavumenti okumunyonnyola ajja amunnyonnyole ekibuga kibeera kitya era ne bagamba bannaye kati nno naye yagambye ayagalayo omukugu amunnyonnyola emisana tuku layini eyo kuleetya empanvu ne baga nti enyimpi yewangudde era awe yaleetedde okutyakwe naga naye kali ketutalaba kasube nti kate kalitereera nnyo okusinga kano ketulabyeko kuba abalondesa be bamu Abeemu Katonda yawa abantu aba bakulembeze amagezi ag'enjawulo nga ne bwakunyonnyola bw'ati owulira okutegeera okw'enjawulo kyova olaba ebintu bye banyonnyola batategeera bibayita ku mutwe anyway tugenda kuba tutunulawo awo wennyini omukolo nga genda mu maaso era atunulamu n'agamba principle ne banno jangu jonjole oyanjule ku banno bemuvuganya okujjako gavumenti principle n'akakola tiyayanjula omukulu ow'ekitiibwa ekigumidde okuva mu ggulu Katikkiro naye najja n'agamba nti Kyagulanyi wootaabadde nno munno gw'otaalabye ogenda kuba otunnyonnyola wa then bapromota bakubiddwa mizibu eggulu abapromota bano bayita kabwa kabbi kagumya mugongo babakubako neggaluga naye kasita obawulira nga batandise okwekubyakubya embooko omanya balina kye baagala okukutula tutandikire ekibuli tutandikire ddala ekibuli ku Kyagulanyi nga ayanjula nga ne Katikkiro yeewuunya omukulu waaki teyayanjudde empuuga naye lwakuba temwawulidde speech y'omulangira Kasimu Nakibinge omulangira bwe yabadde ayogera yagambye nti ssebo mwami Kyagulanyi tukusaba oyimirire oba ansi eno kankigumize bulungi ssebo mwami Kyagulanyi tukusaba oyimirire ne banno b'ovuganya nabo okuggyako gavumenti mumpulirize bulungi ssebo Kyagulanyi tukusaba oyimirire ojoyanjule banno bwe musubira okuggyako gavumenti oba bwe mwagala okukyusa obuyinza era Kyagulanyi bwe yabadde ayanjula yayanjudde abali ku opposition bwe baagala okukyusa obuyinza oba baasuubira abaagala obuyinza bukyuke yagambye aveeyo ayanjule banne bwe bavuganya gavumenti oba abaagala okukyusa obuyinza n'amala n'agamba ne Kasolo ayanjule abali ku gavumenti era n'agamba ne Kasolo naye ayanjule
abali mu gavumenti. Kyagulanyi bwe yakutte akazindaalo kyabadde kimukakatako okwanjula uye basuubira abayagala obuyinza bukyuke. Mu bantu abayagala obuyinza bukyuke mwami Mpoga mwali alina ekibiina ky'opposition. Katikkiro kyavudde amujja n'agamba weerabidde muganda wo. Ekibiina ky'opposition gw'owulira speech zaakyo zonna gw'owulira kyogera ku Kyagulanyi oba kyogera ku NUP oba kyogera ku Museveni. Kyogera ku NUP. Kati awo kyagala kujja wani. Ye kino kyajja kuvuganya NUP. Ye mwami omulangira Kasimu Nakibinge yabadde agamba ebibiina ebivuganya gavumenti era ayanjula abo opposition basuubira bayagala oba abateekateeka okukyusa obuyinza obukwata obuyinza be baliwa. Ne Kyagulanyi yanjudde basuubira mwe mu bantu boosuubira abavuganya gavumenti era abaagala mwami Museveni aveeko bakwata obuyinza Mpuuga mubalamu. Ekintu kiri simple. Olina kyobuuziza ekibiina kya Mpuuga DF wekibanga kirafuubana okukyusa obuyinza olaba kirafuubana nnyo okugyawo NUP so si Museveni. Kati oli yabadde ayanjula baagala kujjako mwami Museveni so si kujjako ye so si baagala kujjako ye. Ensonga lwaki bwe yabadde akinnyonnyola yakulaze nti mwami Lukwago nkulabyeko mwami Ssemujuganda nkulabye nayanjula n'abaka abalala n'agamba enneera mpozi nyinza okuba nnyina gwe sirabye n'akerekera yaako ku lw'obudde oba nnyina gwe sirabye naye nyina ebintu nga bibiri ebyankutteko ku mukolo ogwo. Ng'oggyeko speech ya Kabaka yabadde package nnene eri abantu abalinga abo bakirumira mpi bbiri yabadde mu speech ya Kabaka nga kiri mu speech y'omulangira bembi byabaddemu kuba Kabaka yagambye nti abo ababatega obunyeebwa nga beefuula mbu babaagala nnyo abalumirirwa kumbe balimba. Kabaka n'ayogera ne ku mateeka agakolebwa okusaanyaawo Obuganda, amateeka amabi agakolebwa okusaanyaawo Obuganda. Ekyo twakiraba nako mu kitongole kiramba legislature abasinziiribwa okukola amateeka ng'oli akuba munnaakaama nti make sure those Baganda don't get what numbers. Yali AI kakati bw'aba yakuba akaama ako mu mateeka ge bayisa kitegeeza etteeka eryo baaliyisa specifically nga litajetinze Baganda era Kabaka kye yabadde ayogerako ekyo. Kyewunyisa okuva we bayisa etteeka emwanyi n'egwa ebbeeyi oba etteeka lyatiise. Kabaka kye yabadde ayogerako nti n'abakola amateeka amabi naye nga bagenderwamu ekigendererwa kya kukakkanya Buganda. Amateeka amabi ogawulira enkola gye gakolebwamu naye omuntu akulira legislature yennyini speech gyawa nga bakuyisa etteeka nga target si ya ggwanga wabula ya region ya kingdom emu. Ekyo tukiwuliddeko awo ennyini nga tuli ekibuli Kyagulanyi wamala okwanjula abantu ye basuubira abavuganya era okwagala okukyusa obuyinza munnange nga Katikkiro avaayo ng'ayogera ate lwaki sikakuba alabye sebo honorable Kyagulanyi ng'oyanjula abakulembeze b'ebyobufuzi ye muganda wo Mathias Mpuuga ali awo tewamulabye nategedde kubanga eri gye yatudde nange bandetedde kapapula nabadde simulabye bulungi. nkate ebintu biri byanjawo omulangira agamba bwe mwagala okukyusa gavumenti Katikkiro yagamba abakulembeze b'ebyobufuzi. Katikkiro yategedde by'omulangira omulangira yagambye yanjula bwe mwagala okukyusa ki gavumenti. Kyagulanyi yalonzeemu baalaba abasobola oba abaagala okukyusa gavumenti abali ku mulamu ogwo mu bikolwa byabwe nga balaga nti baagala okukyusa ki gavumenti. Munnange ebikola by'omukulu ono era yagamba bulungi nti wakiri mwami Museveni yaddeko okusinga Kyagulanyi. Okitegeera kakati
mu bulingeri Kyagulanyi yabadde alina kwanjula abantu be yabadde alaba abaagala obukulembeze bukyuke so si abakuumirawo obukulembeze olw'obufo bwabwe okitegeera era kyobola abantu beerumiriza nti ffe tubaddeko opposition ebbanga lyonna ebyabufuzi tumanyi bizannya bazannya na bizannye bazanyira mu bizannyire tumanyi bizannya bino si byakuzannya byakyuka mudda ekyokubiri Katikkiro yayanjudde ekintu ekyo nti bannabyabufuzi abagambye banjula ye yakitadde bannabyabufuzi naye yali kigumiza nti we bagambye okwanjula abaagala okukyusa obuyinza muganda we tomwanjudde ye yayanjudde baagala kukyusa buyinza ate Katikkiro yadde amugamba kwanjula bannabyabufuzi ababizannya n'agamba nti muganda wo Mathias Mpuuga awe nnyini njagala owekitiibwa Katikkiro aleme kubeera nga bano abazadde abamu bw'alaba omwana we nga bamutadde wansi ng'agamba mubataase oba wabeera waggulu abaleke bazannya. Lwaki oyogedde bw'otyo? Mpuuga amaze ebbanga lyonna ng'avuma Kyagulanyi amuyisa omusiyazi omunywi w'enjaga omutamiivu okitegeera nga siwulyanko speech y'owekitiibwa Katikkiro ng'awooyawooya nti oli muganda wo oluganda lukola ku mikolo yongererako wamane ku bitaano nga debate etandise CBS ne BBS bakyaza oludda lumu ne balyoka bavuma oli we bakola ne saabu wanika namutamu gondi namukwata kasi bantu wavaako leero wanika enkyanga amukwata wanika wavaako leero Mpuuga nga mubaka okitegeera waliwo olunaku lumu bateeka baagala ku rediyo nga neno waliyo bwanika zombi ku rediyo kwaliko Mpuuga ku TV nga kuliko baagala ku NBS nga kuliko bwanika nanga bakola ekintu ekyo awo teyali muganda we teyali muganda we oluganda tulemeddwa okera ku mikolo simanyi nsonga lwaki Mpuuga mutukakatiseemu nnyo ku mukolo ogwali e Rubaga owekitiibwa Katikkiro yavaayo n'agamba nti nze kennyini nabatuuzizza wamu era nze nayogerako nga sinnaba kuwulya speech ye nga tannagita nayogerako n'omuntu omu kubali mu bukiiko e Rubaga n'aŋŋamba nti ffe omukolo ogwo twabaddeko n'ebitundu 2 butasobya bulombolombo bw'ekereziya ebitundu 8 byonna byabadde bya Mmengo era yadde batulagira n'abantu ngeri gye bagenda otutuula okiwulira ne mugamba era ne mbuuza omuntu eyo yamu kuba tesitesi nti kyogamba be basazeewo ne Kyagulanyi alina aniga n'Empuuga ne baŋŋamba ye ekyo naye kitegeera nejjukira Ssenyonyi era bye baamutuuza okulina anaani Mpuuga mu Lubiri gyali Misinde n'emirundi egyo gyonna njagala ogirabe obunyomyo bugibaddemu Ssenyonyi yabuuza ku mwami Mpuuga ow'ekitiibwa kuba saalekayo kitiibwa kyakyagala nnyo yagenda omubuuzaako bw'ati n'amukasukira omukono yagira bugiza ati n'omulangira n'ayimirira n'abuuza ku Ssenyonyi mu kitiibwa naye yagira bugiza atya kyalina ku Kyagulanyi we yamubuuza e Rubaga era yakola kyekimu ng'abantu bonna babbabu bayimuse ekitegeera era yakola kyekimu kati obunyoomi obwo bwa kika kyaki kyawaggulu naye ng'ogyeko obunyoomi okutambula walabye mwami Mpuuga Katikkiro oyo yatunyonyola bulungi nnyo pozi temujjukira speech ye ng'agamba nti interview eba yali yaani ng'agamba nti Mpuuga mukwano gwe nnyo ne Sogona era tebamuswaziza bakoze bulungi mu byobufuzi wadde yali abagaanyi obijjukira oba tobijjukira sibijjukira naye kyemmanyi mukwano gwe ayongerako bino nti era Mpuuga we yali agenda okwesimbawo owekitiibwa Ssemwogerere yajja n'abagamba nti muganda wange musooka mumuleke afugeyo ekisanja kimu ekikola ki ekisema Mpuuga yokajje Katikkiro nnyini atunyonyola nti Mpuuga yagaana
era Mpuuga najja n'awangula akalulu ng'asingidde wala Ssemwogerere. Muganda w'omugenzi Paulo Kawanga Ssemwogerere oba ebintu ebyo mubijjukira. Oli yali president wa DP. Mpuuga mu parliament ajjanga independent. Kakati Mpuuga yajja mu parliament tiyalina kadi ya DP. Yajja oba ku yasuubi oba ku ki. Alina okuba yajja ku independent. Wasuubi tekyali kibiina kya byabufuzi. Kyali kisinde. Tekigaba kadi. Kakati era Katikkiro yatuwa obujulizi awo bye tutamanya mbu enteeseganya zaali munda. Ssemwogerere ng'agamba nti muganda wange muleka afuge ekisanja kimu akole ki aveeko n'agamba nti yagaana. Tubalaga obukalu obw'omuntu gwe mwali mugamba nti tuteese. Ontegedde kye nkugamba. Kakati we kivaawo era nannyonnyola nga bapaledinze ye ne Sseggona. Mwami Mpuuga ne Sseggona ng'alaga omukwano gwe balina ogw'omuggundo ogutakola ki ogutagambika. Kyagulanyi si yategese omukolo. Omukolo gwategekeddwa Obusiraamu n'Omulangira. Era bwe babadde bagamba okwanjula babadde bagamba ayanjule Kyagulanyi abantu ye bamanyi abaagala okujjako gavumenti. Mu bantu bamanyi abaagala okujjako gavumenti Mwami Mpuuga taliiko. Kati Mpuuga yo opposition ye yaki? Ya kunyweza opposition ngali awo ku opposition ye. Ya kunyweza opposition. Ye yajja kukuuma opposition. Kukuumira mu M7 si kulwaga waki olunaku lumungu opposition teriiwo. Talina kigerera kitwala buyizi. Ekyokola baboogera bagamba omanyi bbanga yetukumidde opposition. Bye bigambo bakola ki? Bibayogera. Kati ekyokubiri Katikkiro bwe yakutte omuzindaalo. Nabadde musuubira okwanjula ba Firimani. Kuba bakola nabo. Naye teyabakoonyeeko wadde. Ate nga ne Firimani yabadde waawo. Manye engeri gye saalabye mukolo. Nagulabye. Bayinza oba baasazeemu kakiripu kano kokka nga maaso eyo yabanjo. Ng'ali ku mwanjo. Nabadde mbiraba bulungi taata. Ba Firimani babaddewo nga bali ku mwanjo. Bo nga teyabanjudde. Anti yete bamusabye kwanjula. Bamusabye kwogera. Bamuwadde okwogera. Era ne yadayina okwanjula. Tibona isayise nzekka. Nayise ne minisita gundi, nayise ne minisita gundi, nayise ne minisita gundi. Naye ba Firimani teyabanjudde naye yajjukidde Mpuuga. Olowooza Mpuuga si yaweereza ka WhatsApp. Akapapula waliwo yaze. Omulembe gw'obupapula gwavaawo. Ate Katikkiro yagambye. Era alina okuba yamubuuza munywaya otudde walaga alina omufumbiro. Yatidde kutugamba nti bamuweereza akamessage. Kabadde ka WhatsApp. Naye abakungu tebaba na simu kika kino. Bwe yamaze nga tamulaba. Era agamba nange nabadde sikoze eki? Simulabye. Olaba ye munywanyi we nfanfe yabadde tamulabye. Kyagulanyi yali tutobudde okulaba Mpuuga. Kimukakatako. Oli wa kitiibwa. Bwe kikakatako ye Katikkiro kuba yagamba yatunyonyera ddala n'agamba oli nfanfe we. Okiwulira. Kakati olaba naye yadde tamulabye. Ye Kyagulanyi yadde amulaba atya. Okiwulira. Kakati ow'ekitiibwa newankubadde yabadde anenya. Oba yabadde akola ki? Era enduulu simanyi oba mwawula enduulu y'omubbi n'ey'amasanyu. Abadde ne alinga naye annyonnyola ku nduulu. Mwawula enduulu y'omubbi n'ey'amasanyu. Kakati mwawula n'ensoko z'okukiiniriza n'ensoko ddala. N'amagi emulukufu. Kakati enseko kakati Katikkiro yayogedde ku Mwami Mpuuga. Enduulu nevuga. Nawulidde abantu abagana ne bakuba enduulu. Ekyo kyabadde ki ekyakubiddwa? Olwali. Eyo enduulu gye bayita olwali. Nandi nze nawulidde enduulu. Kakuba akantu kano saagala njiga olwali bwe lubeera. Sebo Honorable Kyagulanyi ng'oyanjula abakulembeze b'ebyobufuzi. Ye muganda wo Mathias Mpuuga. Ali awo. Olwali. Era mabadde
kati ye owekitiibwa wano abadde Freeman abadde amwenya ago ge bayita eki Freeman omulabyeko ndowooza okakasiza nti yabaddewo mulabi wano mu kavidiyo naye ng'amwenyamu naye sitegera amwenyezaamu katono teyamwogeddeko saabe yalitandikiddeko nti sitambudde nzekka nange mpise ne Freeman mpise n'owekitiibwa gundi mpise n'owekitiibwa gundi wadde nga omulangira abamu abadde yabanjudde baminisita ba Kabaka mu gavumenti y'e Mengo ekyuya yabadde yabanjudde naye nze mbadde ndowooza bw'otunulya speech ya Mpuuga gye yakoze ya Mayiga ya Mpuuga naye yakoze ng'avuddawo enkeera naye yakoze nkutidde nga ndi offside nnyo leero nabaddeko mu kyalo era n'agamba bw'ati bwe twali tukozesa akabonero kankyanguyeko kuba obudde bunaatera okuziba twakozesa muvule twakozesa muti omuti si mupaapaali si muyembe si mutuba omuti si nsogasoga era nga bamanyi oluganda lwe ate lukuluma naye ate nga naawe totudde mu Luganda naye simanyi lwaki oluganda lw'omukulu lukuluma naye twakozesa muvule omuti muvule omuwangaazi omugumu buno bwonna bwambuleera Kibuyaga wa Bufuumulira oyo tewali mwanjula tezudde tewali mwanjula buno bwambuleera Kibuyaga wa Bufuumulira omuvule teguyuga ayo jakoziseseko omukulu naye omukulu yasiza dda bwamulera bwenna bugenda gera n'omuyaga Kibuyaga Bufuumulira kavidiyo kalina nambeemu walayi mbadde nkayina nakataddewa nino kafuna akaneremu teyayamye nti amuleera ejja kufuyibwa ewagambire muvule omuvule teguyuga twakozesa muvule omuti ogw'amaanyi naye ne yeerabira nti akabonero si ke kalaga amaanyi g'ekintu si bukalaga akabonero kalagira ddala amaanyi oba nno nziremu okitegere bulungi akabonero si ke kalaga amaanyi g'ekintu akabonero ak'amaanyi tekalaga maanyi naye amaanyi gabeera mu ggwe muntu amaanyi zanero okubeerako wano nti nno the final channel n'akabonero kaayo biki fayini byonna obiyina naye ensa n'amaanyi gaba mu ggwe muntu kituufu okitegeera ensa amaanyi n'okugamba nti ono tumugoberere gaba mu ggwe muntu ng'omuntu si muti gwe wateekako nti abantu banalaba omuvule ne baga kagali katudde wano ku muvuli gaba ku ggwe ng'omuntu gwe omuntu ozitowa ki ngenda kukubuulira mu nsi muno kamala okubuulira zanero waliwo ebintu ebimu nga bigwa mpola ebbeeyi naye nga tuyinza tutegeera nti bigwa mpaka bwe bivaawo abantu n'otegeera nti bino byakola ki byaliwo naye byavaawo tebikyakolera ddala ebintu ebimu babireeta nga bigwa n'olaba ng'ebitasoboka kuvaawo naye munaye omutindo ogenda gukka ogenda okaba bikoze eki biviiriddewo ddala mwami Mpuuga nze we mulabidde nga mwetegereza amaanyi ge mu byobufuzi abadde atula ku mwanjo kakati bw'oba tosobola namulaba layini 3 zisooka wadde 4 ng'afuuse wakapapula ng'afuuse nawakapapula okujjukiza abantu nti wendi ku mukolo oli moto kapapula nga kabbeeti Katikkiro yagambye omusajja wamuweereza kapapula wooviira ku bwekitiibwa n'oddambulizibwa kapapula
kubawo ba amanyi nobwobo zereti omukolo wakiri guyimira bagamba gundi ajja no baleti obali organized era nze ngenda kubuulira oli ku level ya kapapo olwokuba kati wano tumwogerako bwakuba level we yatuuse n'okutujjukiza nti muganda waffe naye nali njagala nnyo ow'ekitiibwa Katikkiro mpulye ku speech ye ng'awabula ye ng'amunjukiza nti Kyagulanyi muganda wo lekerawo okumwogerako ebijijinike soko kaddemu nali njagala ku speech ya ow'ekitiibwa Katikkiro ng'awabula mpuga yennyini nti Kyagulanyi muganda wo lekerawo okumwogerako ebijijinike mu ngeri ennyangu omanyize ebintu mbifuna maama tuwulidde nnyo speech eziwabula Kyagulanyi era ezimutereeza ku nkola ye ebintu kyokka bali abalala bo teri abagambako nga bakutte okusesebbula Kyagulanyi wale wuliddeko nga babawabula wale wuliddeko speech ya Katikkiro nanga abawabula n'empuga oba mukola bubi oba ki wale ogiwuliddeko kati saagala obeere muzadde alendamu ebyana n'abaana njagala buli kimu okituwe iko ng'ekitiibwa kye tukuwa ne tugamba nti ow'ekitiibwa Katikkiro ayogedde mu nsonga eyo yennyini njagala omusajja oyo ajje ku BBS atandike okuvuma basaamansabulo oveeyo gavumenti basaayenga nkuyu yamenoga nti n'obalaba abantu be twali tutegese okulwana nga beebase batadde n'ensaya ayogera kuzitolwa leero ensaya ate kati yeti eyo ensaya yeti enkuyu wangamba enfufu efumuka nga okozekana akantu ka muwogo enkuyu kakati bagati kuba wekalyawo akantu bakazanyisa enje kakati batadde ensaya ye muntu okubanga yeebase n'ayasaamirira n'amalusu ne gayiika n'ayiweegeregeze webale nnyo oli asobola okugamba olunulanga ensaya nti n'obalaba nga babivaako beebase batadde n'ensaya n'ogeregeza bageregeza neŋŋamba yoyo ow'ekitiibwa yennyini kakati awo wonna takola ki tawabulwa tamugambako nze njagala nga sayidi ye waba atudde ku nfeete naye bamugambeko nti olinnye nnyo muganda wo bamugambe nti olinnye nnyo muganda wo watwalaba ne wano mu kusayininga ekya Ssekikubo ng'abakugu nabo be twandisuubidde basemmujubaani abagenda okwogera ku nsonga z'essente tuzitegere bulungi nga bannayuganda bagamba tetusobola kwogera ku muganda munnaffe omuyagala sisobola kwogera ku muganda munnange ne tugamba Kyagulanyi muki oli mukatoliki munnange mulagala mukatoliki munnange nga byonna Kyagulanyi abiri mukatoliki muganda naye yasoma neŋŋamba bano bakikola batya ng'ensonga etuuse esukka kusoma n'omuntu esukka ku ggwanga kubanga esukka ku tribe kati erina kubeera ya ggwanga ddamba munnange bo bakinyonnyola batyo kati yawo ne tutambulira wa tukyali kibuli awo Katikkiro tumuvuddeko amaze okutunnyonnyola muganda waffe tugenze kwani awo speech yabaddeyo endala ekyekibuli ekibuli awo yabadde ya jjajja w'Obusiraamu nga yeewuunya butya bakuba akalulu bakuba batya akalulu k'okusimba mu mugongo ate results ne zibandala n'asaba nti kali akajjako ekyama ate ko Katonda atuyambire omusajja oyo mukugu tanka bakubira abantu ayinza nali simanyi nti abantu nga bakubya akalulu emisana kakusimba mu mugongo ate omuntu basobola okulangirira omulanga mwenna mwabaddewo ekyo nalabye kipya naye niŋŋamba ate ekyo kisoboka kitya oba abantu musimbye mu mugongo layini ate neyeeveera oba neerinnya ekyo kiri mu byeneewunyisizza naye nga tusaba busabi nti bwe tuba tugenze mu kano ke tutalaba omuze ogwo guleme kudda tusobole okutambulira awamu awo era mu layini omwo mwe muli bwagambidde nti mwegendereze bannabyabufuzi bakirumira mpuyibbiri mu recording eyo mwemu kakati yeewuunyizza nnyo
akalulu ka NRM ekikawunyisiza si lwakuba ebikolwa ebyo bazze babikola ku bannansi mu kalulu akabonna kati babyekozeeko be bennyini emisana ttuku kati gwe teebereza ate we tuba tuvuganya bo nga nokkabala sekali bwe kati sikamisana sikakusimba mugongo ekigenda okubaawo omulangira yeeraliikiridde era n'asaba yabadde alina okweraliikirira n'agamba olaba kali ak'okubala wali ne bagamba nti bwe buno nga sirayini olaba omuntu akubba ekintu emisana ate bwe tunaatuuka wali nga tulina okukalinda okuva enaaboole kanaaba katya simanyi kayinza okubaako amazima nga ye waayogerera mu bukugu yabadde akkubira ttooki nti buno obubbi bwe bayoleseza mu kwebba bo bennyini ate kali ak'okubalibwa ke tutalaba bujja kuba busufu ekiwulira bujja kuba busufu naye era tayinza kyogera direct ng'omukugu w'abeera kati fe abakikubawo ne tugamba nti tetwesize nambala y'akalulu nga tekannalondebwa okusinziira ku balondesa kye baatulaze mu kaabwe bebiri Donald Trump ye yagambanga senga bakalagira asiwangudde baba bakabbi kwakuba ye mu America yavaayo mangu ye mu America naye kati ono yayogera ng'omukulembeze ate yalondebwa Katonda bayogera baziyita batya balina we basabika ebintu byabwe bayogerera mu ngero naddala abantu abakulembeze abawaggulu ng'abo bwe yavudde awo nannyonnyola butya bannabyabufuzi bakirumira mpiri bbiri abeeyita ab'opposition ng'ate bakola na gavumenti engeri gye baziŋŋamizzaamu era n'akubiriza abantu abo mubalabe nnyo mu bitundu byammwe ne wabeerawo abaasaakanyiza bano ne babogera amannya n'abaganze sibamanyi mubamanyi mwe mbalondemu eyo nti gundi ekyo ne kabaka yakyogedde Ssaabasajja nagamba mwewale bannabyabufuzi abakola amateeka okunyigiriza Obuganda oba abagwirana olw'omulugube nga babawaddeyo obunyeebwa ebyo byogedde bulungi era twabitegedde mu speech eyo ey'omulangira Kasimu Nakibinge mwe mwabadde ekigambo ekigamba nti ne bannaffe okuva mu gavumenti ya Kaisaali gavumenti ya Kaisaali beetegereza abantu be bagenda okulonda kaliriza beetegereza abantu be bagenda okulonda mu kalulu akabindabinda aka 2026 kuba waliwo abalya mu lulime ne mu luzise nga beenoonyeza ebyabwe katubirabe omutesitesi omukulu ow'omukolo ogw'amatikkira jjajja w'obusiraamu omulangira Kasimu Nakibinge ayozezza mukulu we Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okutuuka ku myaka 32 ng'alamula ne yeebaza abantu ba Buganda olw'okwagala ennyo kabaka waabwe. Twebaza abantu ba Kabaka mwenna olw'okumuwagira ate n'okubola abo bonna abadde bagezaako okunyeenya Namulondo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era ne tuba ng'olwaleero fye ensonga lwaki tuli wano ng'abaseekezi bonna musobodde okubalinnya ku nfeete. Yeebazizza Kabaka ne kabinenti ye olw'okubawa omukisa okutegeka omukolo guno n'obutawuliriza abo abaali beefunyiridde okwawula obwakabaka ku Kibuli. Njagala nnyo okumusiima Beene Kabaka wa Buganda olw'obuwagizi bw'atuwadde wano mu bukulembeze Kibuli era n'enkolagana ennungi gye tulina naye wakati mu kusoomoozebwa n'abamu ku basajja be baali baagala okumukyusakyusa okulaba obulala ebintu by'obukulembeze bwa wano naye tumwebaliza ddala okuba tusigadde nga tutegeeragana tukwatagana era tusiima nnyo omukwano ogwo oguvudde emabega mu bakadde baffe emyaka n'ebisiibo era nga gujja kugenderera. Akyukidde bannayuganda n'abakuutira okutunula enkaliriza nga balonda beewale bannabyabufuzi bagambye nti balya mu lulime ne mu luzise nga beenoonyeza ebyabwe. Naye nga mbasaba abantu bano mbeetegereze nnyo wala bannaffe bannakigwanyizi abayimirira eno n'eno balya mu lulime ne mu luzise. Abantu abo mwe mubamanyi nze sibamanyi temukuba nnyo mu ngalo mubeegendereze buli wamu babeerawo
ne ku mukolo baliko babaddeko ne ku mukolo yabalabya buli wamu we bali manya nti oyo tajja kugusa kibanga alaba kyakola bibye naye twetaaga abakulembeze abanaasimba ensonga abanaasimba omwoyo gwaffe ogutafa era abatajja kutulyamu lwayuda. Omulangira era avumiridde effujjo erizze lyeyolekera mu bululu obubaddewo. Story ndabika nafunye empanvu. Bakayisaali baliwa. Bakabaka ne baminisita ba munnaffe Kayisaali baminisita ba Kayisaali. Ebya Kayisaali bya Kayisaali n'ebya Katonda bya Katonda. Tekyali mu Bayibuli ekyo. Tekiri mu Bayibuli yokka. Kyali mufuzi ddala obw'Abaloma obw'Abajamani n'Austria. Mu Bajamani Kayisaali yali musajja amaanyi. Kayisaali yali ani? Kakati Abajamani bakiyitanga Kaiser. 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 K-A-I-S-E-R. Kaiser. Era ekyo kyakola nnyo mu 18 awo. Mu mwaka gwa 1871 okutuukira ddala 1918 nga World War I tannaggwa tannabaawo. Omukulembeze wa Germany ekitiibwa ekyo kyamuweebwanga. Yalinga taito ya mukulembeze Kaiser. Era omukulembeze eyafuganga kitwale nga yayitibwanga Emperor. Era bakyewola okuva mu Baloma. Abaloma abo mwe gwe muyita Caesar. Caesar. Julius Caesar. Yafuuka taito ey'Abaloma. Caesar sirinnya taito. Kubanda Abarussia balina za. Duli lyali linnya. Naye yafuuka taito y'abakulembeze abafuganga gavumenti. Ng'afuuka Caesar. Ontegedde bulungi. Kati okuba nti yafuuka taito buli abakolanga ebyo ababeeranga ku taito eyo bonna abaddako babeeranga ba Augustus, Tiberius, Nero bonna ekyo ekitiibwa bakiinanga. Kubanga babeerako ku mirembe Yesu yakola ki bwe yabeererawo ekyo ekitiibwa bakiinanga ekyani ekya Caesar. Ekya Caesar era ye Kayisaali. Kayisaali. Era ye Kaisa. Kayisaali obeeri nomuyita bwe bajja Kayisaali Abaganda bakyanguya nga ogamba wojini bagamba walaji. Okay. Abaganda bote bagala ebintu byabatawaanya. Kakati we batwe bakyanguya ne bamutuuma Kayisaali. Kayisaali kiri presentinga omuntu yenna afuga gavumenti ng'alina obuyinza. Gavumenti y'okunsi. Gavumenti y'okunsi omuntu yenna afuga gavumenti ng'alina obuyinza erinnya erimuyitibwa mu byobufuzi oba mu Luganda oba mu bamanyi ayitibwa Kayisaali. Give what belongs to Caesar and what belongs to God. Byawule. Kakati Bayibuli y'Oluganda yo Caesar n'ekituuma Kayisaali. Kubanga babuuza Yesu nti nga tuwayo ebiweebwayo n'ebimu eby'ekkumi. Ate tumala okuwayo amakungula gaffe eno. Ate ne gavumenti etusaba ki omusolo. N'agamba sajja kudibya byansi. Ebya Kayisaali mbiwe Kayisaali n'ebya Katonda byaki bya Katonda. Yali ategeeza nti omusolo muguwe ogwa gavumenti. Omuntu yenna akuŋŋaanya omusolo nga ye political head. Nga yalina ne powers mu Baloma oba mu Bajamani yayitibwanga Kayisaali. Caesar oba Kayisaali. Bali bamuyitanga Kaisa, bana Abaloma nga bamuyita Caesar. Nga tumuyita Kayisaali. Malaja abaagala oyingira omulangira yalebodde okuyita Kayisaali. Kakati omulangira bwe yabadde annyonnyola nga bwe nkugambye nti abantu abamu bayogerera mu parables yabadde tannyonnyola basenkubuge. Senkubuge gwe nalabye. Ayinza otya okuyita omuntu Kayisaali? Yabadde tannyonnyola basenkubuge. Yabadde annyonnyola abantu bategeevu okusingako awo.
kuba omuntu akola ku TV yalize nga amaze okola research emala nga mutegeere okwebuuza sooka obuuze Kaisali kyeki bw'oba tolina info emala kubira ku bannamba emu oba yenyamba esimu zaffe zibaako omusajja yayogedde ekyo leero kitegeeza ki ne tubawa ne bagenda ne bakola content waabwe kuki ku TV Kaisali tekibangako kivumo naye kiri presentinga omuntu alina obuyinza obwensi alina powers mu mundu alina powers mu kusoloza emisolo alina powers mu kusalirawo eggwanga oyo yayitibwa Kaisali so ba minister ba Kaisali ba minister ba government ebe eri mu buyinza era kyovola bateyamuvodde na kuvuda munnaffe ne ba minister ba munnaffe ne ba minister ba munnafani Kaisali teyamuvodde yamutaddeko nti ne munnaffe otegedde bulungi kati ate ne tulabaawo sajja mukulu najja n'agwa mu bikopo okumanya agudde mu bikopo yakoze ekintu ekisembayo okubeera ekibi nze ku lwange yasose n'akwata omulangira n'amugamba nti embozi zanyumya ne speech ze z'amalwa omusiraamu ayogera ku musiraamu si busiraamu wa bulijjo jjajjawo obuyisiraamu omulangira mu speech y'obuliyamu akantu akagamba nti enkolagana ebaddewo kuva mu bakadde baffe emyaka n'emyaka mpaka kati okimanyi Ssekabaka Muteesa yanganguka omuntu gwe yagamba nti abeezewo Obuganda oba bamulabiriye ku Buganda yali Mbogo ye Nulu Mbogo yali kitaawe woono gwagamba nti amulabirireko Obuganda yali oyo gwe bayita Mbuga okitegeera taata woono era ebbaluwa wagiweereza nga bamwangangusiza gavana nga mwangangusiza ali Bungereza excuse me yagamba nti abagenda okunnyambako wesiri okulaba nti Obuganda butebengera mugende ewa Mbuga mugende ewaani yabamenya bonna okitegeera nga bakwasizza Obuganda okusigala nga bakola ki butambula kitegeeza nti Oluganda lw'abano ng'ogyeko obulangira luvudde wala n'omukwano okukola ki okutambula ekintu ekyo nze bwe nakirabye nentunulya nnyo speech ya Ssenkubugge eragizamu emirundi nga 6 neetegereza omusajja ono naye kyasinze okummenya omutima kwe kutuuka okuva ku mulangira ng'amaze omujolonga mu njolo ng'eyo era ne munne n'ayongerezaako akagamba kale yeeyita mulangi oluva nga bagamba mbu mulangira ono n'amuteeza nga akigyeko ekyambu nti bamuyita mulangira naye munne yamuvudde namugamba nti bamuyita Nabuyisa okuba omuki omulangira nawulidde sipini nga kati we navudde awo nempulira akantu akabadde ebyanyingidde ebyo mu bwongo akabadde kagamba nti n'obalaba wano mwagaana emmotoka emmotoka baali bagiwaane zino ze baba bakabaka mu speech ya Mwami Ssenkubugge kyabaddemu wano mwagaana emmotoka mwali gikute ne mugiwa Lubiri High ekole ki kuba eyo teyali tata oba baasi oba tata era amasomero ageetaaga obuyambi mu Uganda ye Lubiri High abakulu abo ng'ensi yonna yeebaza kabaka obutagivaamu kugenda kimba motoka bo kyabanyuma nnyo baali baagala kabaka wajja mu 21 oba 26 ng'abantu banogadde ennusu mwejja emyaka nga ebyakatumba oyo weebiri kati bwanika naye yajjanga 26 okiwulira Ssenkubugge ndowooza yajja 21 bwemba seerabidde nawulira mbu ye yavuganya nnyo ne bamutiisatiisa nagamuwetangira azanya firimu zange nedda Ssenkubugge yakuba laala emu yagikuba Nakawuka eyewammwe enakawukawo mu kisaawe n'akuba laala yasombola abantu okuva ebule n'ebwe Yabulwanyi Jandira Lukose Jungo Sakabusolo Kasanje Sagala Buyege yonna obwalo bwetooloddewo Bulumbu simanyiwa ate yali yaliko ebyo biseera nga bakayimbira y'amaanyi ne bajja ne bagwa mu kisaawe abantu tebajja na mu tawuni Nakawuka abajja era kyenjijukira yaleeta Eagles production yawo ng'eyo kya
Bali bamanyi bakayimbira. Bamayinja be bayimba. Njukiranga mami angamba tugende ku Pride nono gendo labe emizannyo. Bamayinja be bayimba ebisebe yayina emizannyo. Ekiri atabala kigenya bukyayika. N'abantu bakyagenda ku theater. Je bali bagenda. Bikyaliyo. Nalaba yafuka church. Munna emizannyo egyo gyonna nga bwe gyatambula. Ngero omusajja yalabika mukugu nnyo. Naye kulaale abantu batudde bawuliriza. Namuwanya amatu. Ali mwana muto ddala naye. Ewaffe family yali yabyabufuzi kati nga nfayo nnyo biwuliriza. Pozi ne muzeeyo wali ya DP. Family yaffe yali ya DP. Kati nga nfayo nnyo biwuliriza. Kati mpuliriza Senkubuge yakwata akazina n'agamba nti era alina akabonero kaali bwe kati. Nga kategeeza ki kano? Agala obululu busatu oba president. New faces, new ideas for the new Uganda. Okay. Okakasala omusajja namugoberera. Awo amugoberera. Kakati Mwami Senkubuge mu kalulu ako abantu nga bajjudde nga bagamba Uganda yonna weetaamuwe. Wakiri fa Babusiro South tujja kuwa omwana waffe. Munnange Senkubuge nga tabuuka mu kalulu. Mbo baamutiisa. Akalulu nga kengedde abantu bonna bagamba ffe Senkubuge gwe tufiira. Yakera ku makya naga nti nkavuddemu. Nti nkakoze eki? Nkavuddemu. Era Senkubuge omanyi mu muzannyo gwe bayita kigenyagenyo omanyi erinnya lye baali bamuyita? Sergeant Mpima. Sergeant Mpima ndijjukira. Olira. Sergeant Mpima. Senkubuge bwato n'abuka mu kalulu. Naye gendo noonye omuzannyo Aloysius Matovu Joy gwe yawandiika. Okugamba ki? Gwe bayita akakomo. Bw'onaagulaba toyinza kwewuunya muzeeyi Senkubuge byayogedde. Kubanga ojja kunoonya paati gye baamuwa gye bayita omumbo wa Bulagayi. Paati baagimuwa Senkubuge? Yes. Nga yali akola kyawo omumbo oyo. Kati omumbo wa Bulagayi saagala gulabira bantu kuba omuzannyo kweguli. Ku YouTube kweguli? Yes. Geno noonye akakomo Aloysius Matovu Joy yaguwandiika. Kati onoonye omumbo wa Bulagayi eyali Senkubuge. Olabe byakolanga omumbo wa Bulagayi bino byayogedde tugenda byewuunya. Omanyi Katonda ojja kakasa nti Katonda yawaaba yiyaabo ebintu ne babikola ate ne bifaanana abantu abo. Ekinneewuunyisa ku bintu waki nkugambye kweguli era yakola ki? We baali bayimba oluyimba luyambala engulo olwa Bobi Wine. Simanyi ani yagamba videograph ba KMXP nti Ashibaga Kato musimba akakofiira ke NRM. Era byagenda okukola biti we biti Ashibaga Kato ne kiba kadira sanki bamuwaki omumbo wa Bulagayi. Omumbo wa Bulagayi yabba akakomo mukakomo gendo munoonye Kato genda kunda yakakomo ndegerete yakola kakati bituukirira ku bigambo byayogedde. Era n'emizannyo abantu abamu baali serious ne Sergeant Mpima yalingawo bwatyo okiwulira. Kakati Senkubuge bino tuli mu byaddala tetuli mbiri byayitanga kawadwa namugambe okitegeera kubanga bino tuli mu byaki mu byaddala. Bwe yatuuse Kabaka n'agamba wano mwagaana emmotoka kyampisiza bubi kuba yabadde alumba Kabaka direct. Ffe nga tukungiriza Kabaka nti weebale taata obutatuswaza weebale kusiima n'otatuswaza ku parade nga taata tweyanzezza tweyanzeege. Ye Senkubuge yawulya obusunga bujjula mutta. Nga Kabaka takimyeyo mmotoka. Kubanga Senkubuge katumba oye kuva ki? Kuva dda. Ffe nga tutudde tuwuliriza. Tunoonya Senkubuge kyagenda okukolera eggwanga. Statement yagamba eno. Sijja girekerayo bantu kanjibawe. Temulowooza nti seesimbangawokko. Neesimbawo mu nsi yonna era n'envuganya n'empangula. Ne tulinda yeesimba ku kifo ki. Kitali tamanyi ebiseera ebyo. Naganze neesimbawo n'abasajja bayitirivu ku mukyala wange era nze yamuwangula nze kali wange afumba. Okakasiza kuva nti wa comedy. Olwo mukyala we nga ye Miss Uganda w'ebiseera ebyo kuba simanyi bwa. Kyoba weebuuza. Kati okakasiza nti wa comedy. Ki amumenya nnyo?
weewuunye tutudde tugenda kuwuliza byagenda kukolera ggwanga ali katuuti ayogera kyekintu kye yatubuulya kye yawangula oyo ye Ssenkubuge n'erinnya ly'ettuufu ne livaayo awo bulungi nti bwe muyita siyaasa oba tolimbye siyansa Ssenkubuge siyansa kakati ekinnumaamu kiri kimu simanyi oba Bobi Wine ayika amaanyi ge bayita bwanika ag'enjawulo mandwa abasajja bano ejja kwanika buli muntu twabalabanga nga bagezi ng'era tubawa ekitiibwa ng'era tubatya naye Bobi Wine ofa weyajja abantu bakunama luno nze nawulirangako oyo musajja bamuyita basajja mivule bannaye ng'obeera mu Costa Boat n'owulira basajja mivule kaboozi n'ogamba maama omusajja ng'oyo ng'abayinza n'okugamba gwasoma amawulire banga omusajja oyo n'olaba byafuuse kati olaga akatambi ka Ssenkubuge kendabye SPD yayogeddemu n'ekirango ovudde kugaana Kabaka okujja emmotoka naye wano wagaana omusaala kati ye gumulumira lwaki gwa abantu ba Buganda gwa abaana ba Buganda bali bulungi n'omusaala gwamuluma Kabaka ogugaana waki wabigaana tebabiwaye yalabika alina ekyo bikozesa ate kati n'ababimuwa ekirungi n'abaali babimuwa abamanyi lwaki tabakubira nti mbiweemu nze Sergeant oyazize agambe ebintu bya Buganda byonna kandi Kabaka tabyagala mubiweemu nze Sergeant oba bizize kubaze simanyi Kabaka wagaana omusaala n'agaana emmotoka nze ng'Omuganda wenkosebwa kubanze pride yange eri mukuwulira nti Kabaka ayagala emmotoka ne wemba ntaddeko 1000 kimala ng'Omuganda nti era oba mumativu era olaba Kabaka wange ayitawo mu mmotoka ogamba ekiyinza okunnuma kwe kulaba Kabaka wange ng'asimbye mu musana guno ogwokyange mwalinde emmotoka kankubuza ekibuuzo Buganda Kingdom ebanja gavumenti ya wakati essente ziri mu 5,000 emmotoka gye babadde babaparadingiddeko katubale nti yakawumbi lwaki tebatasosolako obusasuzi basasule ku bbaali ffe ne twegulira bye twagala batuwe 10,000 ffe twegulira bye twagala babenga basasula ku bbanja tubanja 5,000 oyinza okuba landi odi akubanja emyaka 2 n'omuyita mbu jagulireyo kiro y'ennyama ekibuye ku mudaala agagensindika ku Ssenkubanja negulire ennyama tomanyira nnyama kijagala kulya okitegeera kwakadde emmotoka ziza okuba zabadde za Toyota ng'omusajja Kabaka yayagala tambulakyajagadde mu Benz oyagala gula helicopter tuyinza okuba tukozesa factory made era nejjange eriko kaveera na mumanya gange kuva eri mu factory nti yafuluma yoono gwate otuleetera zibakubiridde baluma kakati Ssenkubuge ye ne mujjako engalo ng'era nsaba Katonda amusaasire afune okutegeera naye wekiba si kyekyo nga yasalawo genda n'omululu gw'ensi nga bano Kabaka beyayogeddeko be basuulira obunye bwange bwe bwamutwala omanyi Ssenkubuge oyo akozesebwa nnyo mu kulimba bannansi gw'olowooza waakola basinzira ku kyogaba emirimu obukugu muki si omusajja awandiisa emizannyo tetusobola mujjako obukugu muki obukugu muki basobola n'okuwa olw'obukugu mu kulimba oba mu kuvuma ekituufu balina obaawo obukugu ate oyogedde oba oti waliwo obukugu bubiri bwendabaawo kubanga waliwo obukugu yakozesebwa oyo gw'olaba okulimba ensi yonna nti yalabye ebituli by'amasasi mu mugongo nagambe esatu zonna nga ziwedde ozi ye yagamba nti mu sekendi 2 omusumba abakyuse sati tugerolaba bebekulu azakwata omusumba mu mugongo wala mugamba pole nozaba mugamba kiki kyokoze esati teyakyuka jijukira yali yakyeki buli dakika byakyuse sati endambe wadda tojjukira kajjukidde kakati obukugu abo buli muki awo aleka ali azannyamu muzannyo obukugu bwe bagabirako emirimu ki Headmaster asomesa ki
Headmaster chapulichinga omuyizi kyasoma. Alaze jokiza akantu kesati. Tugenda okulaba bebe okulwaze yete mu briefing. Akwata ku mugongo gwa mukulu. Ng'olabye. Era yate okusinzira ku script eraga omugongo gufu omusayi. Gundalero mugwamu. Ebiwundu ebitala bako buli muntu. Ebiwundu abantu babiraba. Yesu Nkubuge yabikola ki? Yabiraba. Kati Senkubuge akozeseddwa nnyo mu ngeri y'okulimba bannansi. Okiwulira? Era bwalu nezijukira mu maziika ng'ebiwundu babitaddeko ekkooti. Bwe yalumbye omulangira ne kabaka. Ako nako. Bwe yalumbye omulangira ne kabaka nzo manyi ngenda babuulira saagala kubakisa. Nze omuntu yenna alumba kabaka. Simulekeramu wadde. Ate kyekimu n'omuntu alumba His Excellency. Kyagulanyi. Ndwabo mulekeramu. Kubanga nze nnyina essuubi lyange abantu berindimu. Ne ŋŋamba banno nga weebali osanga bayinza okubaawo ekyenjawulo. Kati omuntu okulaba nga waliwo omuntu ayagala okubavoola oba okubakkakkanya mu ngeri etali nnuŋŋamu. Mu nsi muno Uganda waliwo ebintu bibiri byendabye oba byempulidde naye nga byo birirwaho nga tebinnannyonnyoba. Ekisooka ye Chameleone engeri gyamenyeka amagulu abiri ago. Ekyo yeeka yakimanyi n'amagulu ge. Kati ne ebyamasasi ga bujingo okusinziira ku ripooti ze bannyonnyola okuva wali ku chapati omwana wa chapati nawuliddenga supesha ekuba emyasi Subaru. Ate saategedde ate bano nti afeenya ate nayambadde kooti ebyo nabyo byannema ate abatonnyonnyola bagamba nti gayise wano nga gakunkuma ate wano n'amugoba kwegamba owa chapati yali ku kkubo ye yawulyanga Subaru ekubyeyo emyasi ate abannyonnyola bagamba nti gakunkumukidde wano naye kyasimu kimanyi ate bagamba n'abeera mugumu nakka wansi w'emmotoka n'agoba omutemu kwegamba okuvaawo mutebi yali abinnyonnyola byatuleba okutegeera ntugamba ffe ngaffe katubireke kuba tewali kyetufunamu naye anyway so nga tweyongerayo eggulu twambuka eggulu wayagala wetudda kuba promota b'eggulu naye nga tenatuuka ggulu nga tumaliriza ebintu ebyo abatandika ebibiina nafunyeko amawulire nti Mpuuga ekibiina kye kyagobeddwa eyo mu Northern Region waliyo abaakivuddemu. Abasajja bano abatandika ebibiina byali bitulaga nti Bobi Wine talina kyakola kukyusa gavumenti. Gwe ng'alaba ebintu bino batuuseewa balina we balaze oba byakoma mu kutongozebwa. Obukodyo Bobi Wine bw'ataalina ekyali kisinga obbogeza Bobi Wine yadda mu byaddala nga bo bali mu byaddikoyi. Kakati olw'okuba baali balina okufuna budget nga balina okulaga omukulu nti Bobi Wine talina kyakoze eki kyakoze mbu bo balina kyebagenda okukola okukakanya Bobi Wine ali mu byaddala bo basigaze opposition yaabwe nga bweri enki era bayinza kuba bamunyonyola nti twamuleeta tetumanyi nti alakola ebyo tusonyiwe taata naye bwe bamuleeta bwe beetuuma ate yagala okufuna budget agamba ati agamba ffe twamukola ffe twamuleeta ffe twamuwandiika okitegedde badde siri bulungi naye olwaleero njagala tukkiriziganye be baasasula ne babaleeta ne babeerawo nga batongoza ekibiina tewanayita wadde emyezi 5 si mingi tugamba 2 wadde 2 bakyeganye dda kuba basooka bagamba boba ADF ba DFCU era twageze okulaba nga bakyeganye era bagenze ndowooza mu PPF ekiwulya bagenze wa Elias Lukwago badduseeyo dde ne bagamba nti ate kati kino ekiwulire tukirabanga ate ku mubiremeddwa kino tukirabanga bova otongoza nabo era ne bagamba nti wooligwa wendigwa afaziri amawe babyogerawo
ate ndavemo atandike ennimi ezo oba azoogera naani wesi ennimi zo woba omunyako kati nengulo oyambuse nabyo bimanyi nambeemu nze ndi muteeketeeke so oli muteeketeeke nange ninga bali bebateekateeka tubabuuza abateekateeka kukola ki kati so bobagamba bati afa ziri biki ndiwooligwa asirivaawo omusajja ne tugamba beebo bagenze okuvaawo nga tubabuuza abaaye mimungwa mulagawa haga nti ate kati eri wabi nnyo ewantu wanonzere wanasimbuka wayonoona ekibiina ekyo naggamba mukola pati eri naggamba nti pati ekomyawo naye we batuuka okutongoza ekibiina ne mugaba bagenda kiteekamu amaanyi gonna balage nti balina amaanyi ne bagenda kitongoza bayite abantu b'obwereera ne basi ziiwe era bwe kyali okusobola okulaga nti balina amaanyi ne budget esobola okukola ki okuvaayo obulungi naye be baali baleese tebalina mutima gwa kibiina baali baleesera kuba basasuddwayokko era kivola be baavaawo ne bifa ne tulinze bawandika kaadi bo bazigabadde bagamba katulinde abe bagoba mu nupu bajje eno kuba ndaba puresha eri ku nupu mugabe ekyo kisimba ku bukyayi mugabe kaadi kati ngenda kubuulira Walukago yali musajja muyimbi nnyo naye alina oluyimba olugamba nti oba bannaye lugamba lutya luga nti n'oluyimba lw'oyimba ng'omaze okukaawa kizibu kyakuwooma ku bantu bakoowundowooza era nti nze najja n'ekigenderero ekyokusomesa obugagga bulijja dda era nabeeranga awo nali babuuzabuuza bwe baali tebannazaawa ng'abuuza abayimbi be yawa ekyokulabirako bakafeero baani kakati ebiseera ebisinga obungi ekibiina ky'okola ng'omaze okukaawa oba ng'okikoze kibeesinze ku mpalana ku muntu ku busungu kizibu kyakuwangula kubanga ebibiina olina okuteekateeka enteekateeka ennungi nti ze nkoze bwe nti nenkola bwe nti nenkola ne bwe nti bw'omala okuteekateeka enteekateeka eyo ennungi n'olyoka ogamba nti kakati abantu kambasikirize bayingire mu kibiina kyange ku lw'ebigendeerwa byennyina ebirungi naye ani agenda okuyingira mukigendererwa mu byoyina ebirungi nga buli akwata akazindaalo eddoboozi libeera ku Kyagulanyi eddoboozi libeera ku NUP kuba batusuubiza nti balina mala budde ku muntu atalina buyinza ne bamala olunaku lwonna nga bali atalina buyinza kyekyatulaga eddoboozi eryali ekkusike nti alina obuyinza bamumanyi naye era bakimanyi nti obuyinza bwoyo bwanyagibwa kati obwo tumuvaako ebibiina by'abampuuga tebyasimbula ate bampuuga tebalikola kibiina na kimu kisituka wabula omuwendo gwabwe n'omugaso gwabwe kubadde kukyankalanya bibiina bisuula buli gye balaga batwale mu DP baleka bagikubye ekigo bagende mu go forward yambabazo kyagiwulira naye ovootya mu DP noga nti ogenze mu wambabazi noga nti eno NRM go forward yateriyo nnungi nnyo so omulundi guno ate mwami Mbabazi nakunyonyola nga okulonda kuwedde nga mwami Museveni ali ku mukolo ewuwe muwala wafumbirwa mutani wa president wa South Africa ng'agamba nti ono mukwano gwange okumanya mukwano gwange ne mukulonda ayinza okuba yalonda nze nga teyeeronda olwo Mbabazi yanyonyola omukwano gwe ne mwami Museveni bampuga gye balaga eyo gye baali batuzaabuliza kati ndowooza mukakasizza nti ddiko izibaawo ono mukwano gwange ne mukulonda kuno kwe twesimbyewo ayinza okuba ku mukwano gwe tulina nga teyeeronda yalonda nze annyonnyola mwami Museveni atudde wali ng'awulira etegeeza ebibiina byakomaawo kaadi zo zinaagabwa naye kati kaadi okuddamu okunyuma kuba kati tulina kutunula eno ku banyiivu abannuupu bagambye 28 lwe lunaku lw'okugaba kaadi teri munyiivu wa nuupu asobola genda mu ADF mu DF mu DF taliwo yite walaba omukazi eyagamba gwe mutampa kaadi ze kagende wampuuga nga kwata omuti sogamba Katonda wakunyiza ofuutukira wa setaani kakati amazzi bwe gakwokya
oba we baga kuyira nga gannyogo gannyo gwononya wali muliro kuguyingira ebiseera ebisinga obungi tuyina okusigazaamu ensa tebakuwadde kaadi kyogamba lukanga bamuwa kaadi wali omulabyeko nga takola bintu bya nuupu activities za nuupu tuzina taziriiko bamusiri David balina zikaadi omuntu yenna agamba nti nze batampa kaadi nva mu kibiina oba nja kubukulembeze nva mu kibiina oyo abasiwa NUP abayonona kifo be bano ba my position nekuumira kafo kange kubanga abantu bangi badde bakola emirimu gy'ekibiina nga tebalina kaadi bawoyisa badde bakiikirirawo kituufu kakati nze saagala wadde wakiyamaniro siwana sirwa kuba siri muyivu nze ndi muyivu ddala naye ekibiŋŋaana saagala kufuuka nga bali nti babyogera kufuna bifo okitegedde kyegamba saagala kubeera nga bo njagala mbeere ekyokulabirako ekisembayo okuba ekyamaanyi nti omusajja ayogera oba kyonna oba katini oba kanene naye nga saagala kafo ate nga ne kugulawo ndi kwendi wakiri naligambe njagala mbwa kansala wane makindi naligambe wakiri bampe kuba kansala awali Masembe kawabewe mupya wali basewanyana be baliwo abo basewanyana kati makindi naye mbulamu tokolanga ekintu kyonna oba noyogera bulungi oba nokola kinaye ng'olina kigenderirwa kyosuubira weewo abo abakulembeze tubaagala abalimu ensa kyobola twagala bawoyiswa nga bazze twagala abasenyonyi nga weebali twagala abannamugga nga weebali twagala balubongoya nga balina ebifo twagala bannambooze nga weebali twagala abakulembeze bangi abalina ki ebifo kasita aba nga alinamu ensa tugamba naye guno twali mufiiriddwa gundi tumwetaaga tugenda tubalonda kyova olaba nze natuuka ne time ne ŋŋamba magala oyo mwagala awantu okitegeera ndowooza bamutadde kuba kansala erosifayo ng'alina awantu waali mwetaagawo nnyo afunewo training ajje ku kinene oluvannyuma ffe tetwagala nnyo okubeera ku opposition ebbanga lyonna twagala kukwata gavumenti nga tuli mu gavumenti era bwe tuba mu gavumenti ebifo ebyokukolamu emirimu egy'omugaso biba bingi era we baligambira namba emu RDC wano osobolawo nga nti ye mu kusobola awo neekansa kuba ffe tetwagala kwekuumira ku oluusi oyinza okuba nga nekyonoonya si kya bukulembeze onoonya nsi yo kuba nnungi kyekisigano n'okunoonya nsi nti senga amasomero si ga buseere nti ogenda sasula miliyoni mmeka ate gavumenti oba ojagaza ki woolwala ng'eddwaliro we lirikola bulungi olina emirimu gy'okola ki kyova olaba amalwaliro ge tulina kati zirifalo hospitals eziri e Kampala gonna nganga gase kirudde yinza okuba kati eri wala mu service ennungi omanyi batugamba nnyo mbu tetwogera gavumenti ebintu byekola tuba tetubiraba kuba bitunya byennanga bibi nayiseeko ekiruddu ku Saturday nalabye ekkubo lyawo baalikoze tebannalimala bulungi naye nga bali mu bulikola naye ekiruddu oba ani akulira eddwaliro eryo kati akola bulungi yenna alikulira kyakola akimanyi balina service ennungi weewaawo tayinza kuba 100% ng'era ensi gye tulimu naye wakiri bagezaako omanyi nti ekiruddu osobola laba omusawo n'omugaa nyambaako kankuweyo akatunda ka mutwalo n'agamba omutwalo gwo guleke naye kankuyamba ekyoyagala kiruddu mwebale banna kuba omuntu nga mulwadde ng'ate okumuyamba alina sooka kuvaako katunda ako n'agamba omutwalo gwo guleke naye kankuyamba ekyoyagala nze omusawo namubuuza ne mugamba munnaye bwe tukola bwe tuti n'agamba munnaye nno ekintu kyoyogedde ekyo kikyamu ebisenge bya wano biwulira n'agamba naye ate nabyo byali badde tebiwulira munnaye ffe tuli basawo abaweereza eggwanga kati omulwadde oyo ogwoleese kamuyambe kankola omulimu gwange tamuyamba na buyambi nze nyina munywanyi wange ennaku ezo yali yalwala ka aniya wano naye agenda ekiruddu n'agenda mu malwaliro ga private baali bamusabye miliyoni ezo 3 okamulongoosa naye tuba twogera awo nabeerawo omwami kansala
yomu kuba sayininga ku ddagala lijja ekiruddu eyo abamotaninga eddwaliro nagamba lwaki togenda kiruddu nagenda ekiruddu n'alaba dokita ne bamukeberaawo namugaa tujja kukubira tujja kuteeka ku appointment era ne bamuteekako n'agenda naye omanyi yabuuza nti sente mmeka ne bamugaba ebisente birekere ne bamukolako operation neggwa bulungi ng'aliko abasawo abo bana neggwa bulungi bweggwa n'abagaba n'empaayo ki namuga wano tukolera bwereere era ye mu kusonyiwala ennyo n'akwata emitwalo ago n'agiwa dokita oyo of course yagimusinikana ku ssimu n'agamba ezo sente bambe munyo omwaka mwebale amalwaliro bwe gatyo twaleetaze ekintu nga kisingako naawe obuki nga kiri mu ggwanga lyonna naye omuntu akola ne bamugamba savinga akola bikino byonna n'obikola oba osavingidde ekitundu ky'omwaka n'olwala obulwadde obw'ekisa ebbiri ne butwala buli savings enkulaakulana eba okoleredde ebbanga kiba tekikola ene nga twagala omaliriza eggulu embooko yavuze bapromota bazzeemu okugenda eggulu olutalo oluli eggulu bapromota bagamba bwe bakola federation sente ezaali zibaweebwa kati abayimbi ne beetuukira kati genero sente emuze yali abapromota okukola emirimu yaziwa bayimbi kuba beyeetaaga kati bapromota bombu tebakyakola bivvu era tebakyafuna buyambi bwonna kati balumbye nokakaawo gundi yali akakola vidiyo namusanga akola vidiyo ng'avuma bubi nnyo genero sale nobati nga bamukubya akalulu munaye embooka eyakubiddwa ekyo banobati balunywa baani abo babitex embooka yavugidde eggulu eyo kyekigenda mu maaso kakati nze yali agenzeeko eggulu abantu banyonyola eggulu lwagendayo okunyonyola kubanze mmanyi we wagenda eggulu wali kubya babiyita ada tumuda da twali tunaba tukola na program zino yali oba 2018 eyo wali wala nnyo mwe nagendera eggulu 2018 akati nalina sinatandika nambozi mukati nga simanyi naye nze natuuka eggulu kuba natwalako program nga ya copyright natula mu maaso g'omusajja emirundi egyawera nenkakasa bye basinga obutayagala music nga bwolabwe ntegeera empola oba ennyo abantu abasinga obutayagala bayimbi mu Uganda abatayagala babe nawo bamuyita genocide ne gavumenti eno omanyi lwaki nkugamba ekintu kino lwaki nga bataddemu sente nnyingi nina omuntu omu nali nnyumya naye nga twogera ku kuteekamu abayimbi sente naye nga yali alina minisita gwakolera bamugamba nemugamba naye omuyimbi ono kyali badde bwekiti ne bwekiti naddamu naŋŋamba ate nga mukozi wa minisita omu naddamu naŋŋamba nti nga te gavumenti efuba kujjawo bayimbi ate ng'ogamba nti minisita ayinza omuteekamu ssente kyogamba takimanyi projekiti eziriwo zonna zakusuula bayimbi nemugamba wange naŋŋamba ye kati nze nkubulidde mazima omuyimbi nze mutegedde muwala ekyolya nanga nze nkubulidde mazima kitegeera kiteeke mu bwongo obwo projekiti zonna eziriwo zakusuula ki bayimbi basooka ne balowooza bapromota bebakola abayimbi kumba ate abasinga obungi bapromota basuubuzi ba ndongo basuubula bayimbi bamaze tutumuka ne bazuula nti abayimbi bano ate bapromota baabwe abaddala babeerayo eno wansi abatintini wadde ne bapromota mulimu era bapromotinga kati nga bakavuma balina abayimbi be baleeta nga bannantongo bakalo nga kavuma yabakoze eki yabawadde osanga na bitex alina be yakolayo n'abalala tomanya ne babbajjo ne baani naye nga kosi yaabwe ennene eri kusuubula ndongo Zanero mwami Sale okuba Nobati naye nalabye Nobati naye muvumu namulabye ng'avuma nkoojo ng'alinga avuma omwana omuto Nobati yatabukaawo saagala kumanyira naye omuntu yenna bwe yeekyawa naggwamu essuubi omugenda kumpola oyo Nobati yajja ne miliyoni nga 3 mu ndongo ndongo nezikuba nezera nasigala nga mwavulu nkupe byogera yasooka n'apaaza ennyimbi yo ebbeeyi y'omuyimbi
buli show milioni 15 nasigala nga mwavulu nkupe nga atamanyi alina wasanyuka nga anyweddemu katini naddira sente muyimbi nga ayimba nga atasho yajiguza tena afuba omuyimbi sente mpitirivu yaleta ekyalo okuveewa okuva gye bava oba ntungama oba wa kakati mwami Robert Bambi ali frustrated naye asana kola ki asana kubudaabuda yes Robert kati afuse nga wizomanizo gwe yategeka asana kubudaabuda mu ndongo kakati ate bwalaba nti bataddeyo buumbi 3 ate yafiirwa ebisatu kubanga tali muyimbi yakoze rosi ya milioni 5 okitegedde promoter bebaziko ate nga Robert wafiirwa milioni 3 aba afiirwa sente ze yakoledda addayo n'atunda ebuntu bwe yasigazaawo nabo bonna endongo yabumira kati bwotunulya Robert mu ndongo muno ayina obulumi naye n'abayimbi tebalina mugongo abayimbi ba promoter tebalina mugongo basalawo bazanya ekintu kye bayita fena tubifiirwe kuba ba promoter amanya ekituufu tebakulima mbu tebakimanyi bamanya ekituufu ne government ekuba ndongo jijjawo naye bazanya fena tubifiirwe ba promoter abanga bastandinze ne bastandinga n'abayimbi bali basobola okubeezaawo endongo era ne bagiremesa government ogisuula naye kati kye bakola ne bakwatako ekiwayo ekimu ekyabayimbi abalala ne babatiisa ne batya okwogera okitegedde abalala babatiisa ne batya okwogera bano ne bakwatako ekiwayo kitya ekimu kakati ne batandika okukuba endongo bapromota abo nze siraba nsonga naye lwaki baali badde babawa ssente golugiraba nange sijiraba baali bawadde zaki babawa balekerawo okutegeka endongo ze basooka bawa bakola muki kakati naye olwokuba bakimanyi nti nabali bye bakola tebiri mu mateeka bya kivandulo yensonga lwaki babawa nanti baali babawa okubajjako kuba kya nazuula Jennifer Musiwe yali ategeka Carnival Kampala City Carnival eyo mbwe ekyagiyimiriza yali security buyagamba bwe mukuŋŋaanya abantu abo olunaku lumu we bali kuŋŋaana ne bagaana okuddeeka so ga government teyagala bintu bya kuŋŋaanya abantu ddala kati nga sawa z'abayimbi bamukuŋŋaanyiza kiro nti osibye cricket oval kiteeka security ku bunkenke nti musobola okulowooza nti bazze kulaba muyimbi nga saha abantu ne bajjawo emitwalo 4 ne bagamba tetuvaawo nga gavumenti tevuddeeko of course gavumenti ejja bajjawo ng'ebakuba naye ate siga mawulire geekola ki geeyagala gayinza okuttisa abantu awo okitegeera kati mbu bapromota bano bagenda wabawa akasente si kaakutegeka ndongo akasente kaali kagamba nanti mubadde mwagala kasente mukola bivulu kufuna sente kati tuzibawadde kati tubajjeko omulimu nti jeje bakozesa kino nti kufuna sente ziizo temudda mukola ki kutegeka kati bapromota mbu bwe bafuna sente ne balekerawo okutegeka ebivulu abayimbi enjala ebatta batandika okwetegeka kati federation mbu nayawo wejjira lega ate kati ate ebivulu byazzeemu byonna byambumbi wulira wulizigwe gwo omugezi ojja kumbaliramu ndi kati abayimbi nabo ne bagamba tebakyategeka bivulu tetufuna sente kwe kubaterawo federation wogenda n'oyimbo baaliwo omuwagizi oba tewaliiwo ne bakuwaayo akasente kati endongo neberanga bwetyo Kalabitex yagamba sente zemuteeka mu federation ate ffe bapromota mutusazeeyo mutubulira abavulu abayimbi bategese bivulu bimeka bakuba ndongo jijjawo era kakati bano abapromota balya fena tubifiirwe kuba ne Kenzo gyali ekituufu akimanyi nti corporate bajja gibawa naye agamba nze nkoze ekyange okiwulira tebajja kugibawa tebasobola kugibawa tebasobola kugibawa etegeeza luno olutalo lwonna luli mu kujjawo ndongo kwera ndongo tewavaayo bobwaini omulala abasajja bano ke batandise okwekubakuba embooko tebagenda kutuuzayo bu meeting kubba ggwanga era kuba kati nze kimanyi babakubye leero embooko bajja kuddayo babakubemu endala naye okukubamu embooko 10 bamale bakuwa akabumbi oba ofunye buzibu ki ke batandise okwerenenganya nti bapromota abakubidde eggulu ojja kuwulira nti bayitiddwa mu State House boogere ku nsonga ezo wabo kye baagala kufuna sente yes si be baafuna omu
ojukira omusajja promote yeyambula natambula ku Mutebe Road mbwayite bwerere sente tezajja promota munywanyi wange ojja balaba nga beyambudde bonna naye kasita sente zinajja so in short byakukuba ndongo nga nakufuna sente anyway tugenda suka wano nako olwaleero ndowooza we tusobodde okubeera eye on the press katutumire tulabe saawa yonna kaadi za nopu zigabwa awe tugenda okusinga okutunula awo tulabe ebyobufuzi bitambula bitya oba endala ziriwa ate endala zani ezaba station station tebajjaga ebyo bijjaga abakaadi bijja kubeerawo bubeeza we out